kumpi buli woyita kizibu okutambula ebigere biwera nga tunasanga bipande bilikuba na byabufuzi abesimbye okukadya National Unity Platform era nga bangi beyinza okukibiina kino okusobola okwetegekera obulungi akalulu kava mpitewo wakuma ebbiya biri mu gumu. Wabula olwaleero omubaka wa Busiro ST era ssentebe w'ekibiina kino mu Busiro Medadi Lubeegasse Ggona atuzza olukungaana mwalamikidde bannakibiina mu Wakiso ku ngeri y'okweyisaamu mu kalulu akajja n'amateeka ag'okugobererwa. Ssegona mu kwogera kwe alabudde abavubuka abeerimbika mu byambalo bya NUP ne bakola effujjo n'ategeeza nga batagenda kukkiriza muntu yenna kwonoona kibiina kyabwe wadde okukivumaganya. Abalala batutaddemu abantu abakola effujjo bambala overall zaffe, bambala enkofiira zaffe ne bakola effujjo. Bwe mulaba akola effujjo mumudde ebbali si waffe. Ono agenze mu maaso n'ategeeza ng'ekibiina kya DP bwe batakirinaako buzibu era n'asaba bannakibiina kya NUP okubeera abakkakkamu. Saagala kusigala nga njogera ku kibiina kya DP kye mpangaaliddemu, mwe nkoledde ebyobufuzi, mwe ntambulidde ne bannange. Eri abo abasigaddeyo n'essuubi ery'okulindira ddala mbaagaliza mikisa gya Katonda. Mu ngeri emu olukiiko lubadde lukulira bannadp mu Wakiso lusaze eddiiro ne lwegatta ku kibiina kya NUP nga bano okweyunga ku kibiina kino bategeeza nga babadde bakoye okuyisibwamu amaaso mu kibiina kya DP. Kriteria ebadde mpanvu nnyo ddala ng'omaliriza weekebedde bwekebezi nti naye ddala nsaanidde okusigala nga nkyanoonya obwa kansala buno bwe njagala. Ffe tusazeewo okulaba nti twegatire wamu tugende mu ambuleera. Sisuubirayo muntu mulala yenna agenda kuddamu kweyita wadde. Enkolegana eri mu kibiina kino ekya NUP kyagadde nnyo. Abakulembeze abakirimu bakkakkamu bakukkaanya, temuli buvuyo. John Mary Sebuufu omu ku batula ku lukiiko lwa National Unity Platform oluvunaanyizibwa ku by'okulonda mu kibiina kino akubiriza abagenda okwesimba okukaddiya ekibiina kyabwe okubeera n'ebiwandiiko eby'obuyigirize baleme kutaataganyizibwa nga bawangudde era n'ayaniriza n'ababeegasseeko. Baagala basooke boogeraganye mpola bwe bakkiriziganya ababiri abasatu abana abataano kijja tukola bulungi naye abo batakkaanyiza nteekateeka ebaddewo tugibannyonnyodde buli omu amatidde bulungi. Libaleta liri busa polisi netuka wabadde olukungana luno nga bano beevumbye akafubo n'omubaka Ssegona kyokka n'abatabukira olw'okujja mu maka ge nga tebambadde bukookolo era oluvannyuma bapondoose ne bagaamuka. Osiano Mchibi ne Shafik Galuwango, BBS Gambuuze mu ddiiro lyo.